Ye nkyagambikako nze alina kkanso. Olaba mbadde mbajoonyesa ndi muluma naye ate kaakano kkanso kandi mu nnyumba ate nga ye pulezidenti wange. Mugenda kudda wa? Nga muli baakubonaabona mwenenye ng'obudde bukyali. Gw'omanyi kye kitegeeza okubeera ne pulezidenti wo nga kkanso? Naye gw'omanyi kye kitegeeza okubeera ne pulezidenti ng'asomyelo ate ng'ayinalo? Pulezidenti wange omulungi, His Excellency Bobi Wine, njagala okukuyozaayoza weebale kutuuka ku buwanguzi buno obutali buwo ekka ng'omuntu, wabula obuwanguzi obwaffe ffenna nga bannayuganda, naddala abakukkiririzaamu, abakutwala ng'ekyokulabirako, oli kyakulabirako kirungi naddala eri abavubuka abato. His Excellency Bobi Wine, singa omuntu atambulira bulungi mu ngatto zo, weewaawo tasobola kutambulira mu ngatto zo kubanga nnene. Naye singa azitambuliramu in his or her own way, nkakasa asobola okuzuula ettuufu. Omuntu yenna ng'osobola okuzaala wa Bobi Wine ng'oli myaka mivubuka era nga tosobola kumutwala nga kyakulabirako era nga tosobola mumukozesa nga kyakulabirako, nkulayirira ne bw'oli bunaabasawo n'osamira n'ebizinga byonna n'obimalayo ebiri mu Uganda n'ogendako ne mu by'eddala salaamu n'ogendako ne bye mu mbaasa. Wallahi ya Mungu ne bali kuwa katale ko wino nti gwa kasoloza. Ne bwe bali kuwa Kampala wiki nama nti gwa soloza emisolo egimuvaamu. Lunaku lumu ero jakaba nti tulabye ne rubaale mu kike waffe kubanga ebintu bye tunoonya mu nsi tebiri mu nnyanja. Ebintu bye tunoonya mu nsi ojja kwesanga nga tebiri miwendo gya ssente. Ebintu bye tuwenya mu nsi nga tebiri ku bizinga obanga tebiri mu masabo. Naye ng'ebintu bye tunoonya mu nsi bituliraanye obanga biri ku TV tusobola okubiraba ne tubikozesa ng'ekyokulabirako naffe ne tusobola okutandika. Omuvubuka atasobola kutwala Bobi Wine nga kyakulabirako. Omuvubuka asobola okuwakanya Bobi Wine ne lwe kiteetaagisizza. Nkubuulirayo kino kimu. Kiri kubeerera kizibu nnyo okufuna ettuufu lyo mu dduniya eno. Kubanga Bobi Wine ke kapande akalaga obuvubuka obubuze, abavubuka obubuze, ate era ke kabalaga n'ekkubo ettuufu. Kubanga eryo ekkubo ly'olowooza nti lya bubuze yali alibaddemukko. Abavubuka ne basiba balansi olw'okubanga ye. Abavubuka ne basiba enviiri olw'okubanga ye. Abazadde ne baguluba n'abaana baabwe olw'okubanga Bobi Wine, because abaana bangi baali baagala okubeera nga Bobi Wine kubanga baali bamwegomba. Bwe yasika empale n'agizza wansi, automatically nabo baagisika. Enviiri za Bobi Wine zainfluensinga abavubuka bangi nnyo okusiba enviiri. Nze nsobola okugamba waliwo bakwano baffe abeeyita ba rasta naye nga tebainfluensinga muntu n'omu kubeera mu rasta. Olaba okuva mu mwaka ndowooza gwa 2022 Bobi Wine ng'amaze okujja paka mu mwaka nga gwa 2015 abavubuka ebitundu 7 ku buli 10 abaasiba enviiri baazisiba lwa His Excellency Bobi Wine. Abaasiba balance baamusiba lwa His Excellency Bobi Wine. Y'ensonga lwaki nkugambye nti Bobi Wine ono asobola okubeera akapande k'obubuze kyokka era mu kaseera ke kamu n'abeera akapande akakulagirira ekkubo ettuufu kubanga yamanya nti abavubuka be nayigiriza obulasita myaka gy'2 nkuze nabo kati ky'ekiseera tukule ate tufuuke abantu ab'obuvunaanyizibwa. Y'ensonga lwaki Bobi Wine we yasala enviiri trendi ntono nnyo mu music industry eyakomawo n'enviiri. Bobi Wine bwe yasala enviiri abavubuka bangi eyo basala enviiri. Bobi Wine bwe yasika empale okugizza mu kiwato abavubuka bangi baagiseeseetula ne bagizza mu kiwato. Kakati Bobi Wine ly'ekkubo ery'obubuze kyokka ate era mu kaseera ke kamu ekkubo eryo ery'obubuze yali experience eri abavubuka n'abazza mu kkubo ettuufu oba eggolokofu nga bamaze okukenkuka olw'amaggwa ge basanze mu kkubo gw'omulabi lye waaliise ery'obubuze. His Excellency Bobi Wine,
tukwebaza olw'okubeera ekyokulabirako ekirungi. Kyokka ng'era bangi abavubuka be walokola botaabuza abaabuzibwa ensi, kubanga tulinamu bakadoga abava mu nsiko ne mwami Yoweri Kaguta Museveni ne bammibwa omukisa olw'amawanga gaabwe, olw'akabira zaabwe, olw'awuwa gye bava, ne bafuuka ababbi. Ng'oli akikuweerako n'obujulizi nti nali mutwazi, naye omusajja oyo gwe nalabirako ne ŋŋamba nti nedda okufaanana Bobi Wine oba okubeera omurasta tekitegeeza bubbi. Ye asobodde okwekulaakulanyiza mu burasta, asobodde okutusinkana abantu ab'omuwendo, bambasada, baani Ssaabasajja n'amwogerako, baani mu burasta. Nze burasta mbuggyeemu njaga, nze burasta mbuggyeemu bubbi. Wuyo ye alokose, kamwegattireko wano ng'abantu abo lazima tebakyali batwazi, ng'era bakiweera obujulizi nti omusajja oyo atutereezezza. Ky'oba olaba ono Museveni asiiba agamba nti Bobi Wine tayagala ggwanga, era yagala ottukulashinga olw'okubanga twagala Bobi Wine, singa abadde mutegeevu ng'era abadde mukulaakulanya wansi. Bobi Wine ono atereezezza nnyo abaana b'eggwanga. Singa Museveni abadde tafa ku ntebe ye ng'afa ku ggwanga, tomanyi bavubuka bameka mu Uganda Bobi Wine oyo baatereezezza, Bobi Wine oyo baalokodde, ng'omuvubuka yakubanga eŋŋumi emu n'otuulanga ente wansi ku ttaka n'atwala by'ayagala, tayagala kumanya. Oba onaalamuka oba toolamuke, tayagala kumanya. Abatwazi ng'oli yali aswa n'okutwala booda oba ofudde azirongazi ye afunye omunyago gwe, tayagala kumanya. Wallahi ng'abaana abo baatereezebwa olw'ekigambo kya His Excellency Bobi Wine, nga bwe yali omurasita ng'abiyimbako waliwo abaatereera weewaawo be batono, kubanga baali balowooza nti ayimbako biyimbe. Naye bwe yajjako enviiri, bwe yasika empale, oluusi n'ayambala ku kkooti, wuyo paka mu paalamenti, abavubuka bangi baagamba naddala abaggeto kisoboka. Bw'aba Bobi Wine asobola okukikola, then lwaki nze sisobola kukikola? Bw'aba nga Bobi Wine asobola okutandika, then lwaki nze sisobola kutandika? Ensonga lwaki nkugambye omuvubuka atasobola kukozesa Bobi Wine ono nga kyakulabirako? Ne bwe tulikuwa emmeeri ojja kudda ng'okaaba nti tulabye ne Lubaale mu kika ewaffe, ojja kuddayo ku zero. Nkulayirira, ojja kuddayo ku zero, kubanga ekyokulabirako ekituufu kye walina okugoberera ate ggwe wazala wanga kizalawe. Bobi Wine is the true definition of namatimbo oba evolution. Namatimbo asooka kino kinnamatimbo kye twanyola, nnengeza Kampala ne kyenyola ne kyenyola ne kikusongera, oluvannyuma kyeyubula ne kifuuka ekisaanyi, n'oluvannyuma ne kifuuka ekiwojjolo ekibuuka. Bobi Wine ono yatandikanga namatimbo, mu kutandikanga namatimbo n'afuuka ekisaanyi, kakati ali ku levo ey'ekiwojjolo. Ekisobolera ddala okubuuka, so bw'oba tosobola mukozesa ng'ekyokulabirako, then oliko ekizibu eky'amaanyi n'akatuli ku bwongo. Waliwo be nnawulidde abatandise, eyo diguli si ntuufu, tugenda kutwala Cavendish University mu kkooti, ne lwaki mwebuzaabuza, lwaki mwesiriwaza, omusajja ne mumucoca ne mumucoca, temubanenya. Obwongo bwabwe bubagamba si ntuufu. Kyokka ng'ate baalikozesezza Bobi Wine ono okumanya nti kisoboka, nabo tekinnabeera kikeerezi nnyo okutandika, nabo tekinnabeera kikeerezi nnyo okusimbula. Naye ekyenjawulo kye balina, olubimbi balutiisa amaaso. Waliopakasizzaako oba wali olimyeko mukyalo,
olubimbi kasita olutiisa amaaso lubeera lukulemereddeerezo ssente ziba zikusubya okulya, naye olubimbi kasita oluteekamu enkumbi ebbiri ezisooka pa emu pa eyokubiri lukwesikira lukwereetera. By the way, omuntu alima alowooza nti yalumba ekisambu ng'agenda mu maaso, naye kasita osima enkumbi esooka olubimbi lwe lwesika nga lukwereetera. Bobi Wine ono tatya kutandika, kuba ggwe walirowoozezza ku Bobi Wine yali omurasta, Bobi Wine yali omuyimbi, Bobi Wine yali owa ghetto. Yani avuganya Museveni, omuntu nga Bobi Wine okuvaayo n'avuganya Museveni, kabonero akakulaga nti buli kimu asobola okukikola. Era ne bakugamba nga nti Bobi Wine agambye agenze ku mwezi, kye kiba kikuwakanya nti omuntu alidde omummonde gwa ddimbuka okutali mazzi yadde ekikopo ky'amazzi, omuntu alidde omunwe gw'abalugu okutali yadde ekikopo ky'amazzi, kyekikulowoozesa nti tasobola kugaaya makuloni. So His Excellency Bobi Wine ono okugenda obugenzi ku ballot paper okwepima obwepimi mu mwami Yoweri Kaguta Museveni, okugamba nti ngenda kuvuganya Yoweri Kaguta Museveni regardless, kabonero akesimbalalira akamala obumazi okukulaga nti tayina kyatasobola kweŋŋanga, tayina kyatasobola kukola, kubanga okwesimba obwesimbi mu ntebe ya Museveni ye risk ekyasinze mu bulamu bwa Bobi Wine. Akugamba atya nti nzize ne digiri mu mateeka, tugende tukebereyo Cavendish University noyimirira kasimuko ketunuzaamu oba gundiyo ng'ogyetunuzaamu, tekisoboka bannange, tekisoboka. Then golooza ki ekirisoboka, ggweoyinza okukirabanga ekitasoboka eri Bobi Wine, naye ggwe weebuuze gy'oli ki ekirisoboka, ggwe weebuuze ki ekirisoboka. Sibanenya bonna abagamba nti teyafunye diguri, naye era ekirungi bw'oba tunuulira beebo batyo batyo, omulala yayimbako, Dean Lubowa Save yakyogedde, yayimbako ye n'alaba nga tekisoboka n'avaamu. Bobi Wine n'awanguliramu, n'afuniramu byakoze ki, byafuniddemu ye Dean Lubowa Save yakiraba nti tekisoboka, n'avaamu n'agenda ataatandika amawulire nti Dean Lubowa Save alinga omulokola atali mukkakkamu. Anti Nambooze maama yagamba nti edda bwe twakula nga batugamba mwewombeeke tusabe, olwaliro w'osanga omuntu asaba nga akutaddemu kkeerero okucankalana takwewombeekeddemu, abuuka ava wano adda wali, abuuka ava wano adda wali. Then Mukama n'amubuusa nti nze omukisa gwongu kuteerewa, kubamba ŋŋenda okugusuula wano ng'obuukawo ng'odda wali. Kati ye Dean Lubowa Save akugambye nti Bobi Wine teyafunye diguri, eyo diguri yabuyayi ne teweerabira nti bayimbako bonna, era ye Dean Lubowa Save n'akiraba nti tebisoboka, bizibuzibu, n'abivaamu n'adda mu mawulire. Mu kudda mu mawulire g'oku mainstream era n'atuuka n'agavaamu Ssenyonyi n'agasigalamu. Ssenyonyi Today loopu, Dean Lubowa Save yafuuka YouTuber. Kikyentegeeza nti buli kimu ye alaba tekisoboka, ate naawe waali walowooza nti wagenda ofunira ettuufu, tagenda difunira kubanga si mugumiikiriza ate si mukkiriza, era nawe agenda kuvaawo era agende mu kirala because teyekkiririzaamu. Naye bw'oba tosobola kwekkiririzaamu, waakiri tunuulira Bobi Wine ono akuleetera okwekkiririzaamu, akuleetera okwenyumirizaamu, era akuyigirize nti tewali kintu kizibu, buli kimu kisoboka. Gwate
lubimbi choro oluyinza okukulema okugusa singa oba olutemyemu enkumbi esooka. Nkugambye nti omulima bwakkiriza okutandika ne bwabeera mu pakasi n'atema evvuunika erisooka oba eryokubiri, olubimbi si yaba alulumba wabula ekisambu kimwereetera, kye kimwesombera kubanga omutima gwakkiriza nti kisoboka. Bwe waba ogamba nti Bobi Wine tasobola kusoma mateeka, eyasobola okwenganga Museveni muyina balooya bameka mu Uganda, era muyina ba presidential candidate bameka abaali bawangudde ku Museveni gwe mutenda amaanyi? Pima ba presidential candidate abaakawangula Museveni wadde nga yewangamya mu ntebe mu Uganda bali aba babiri. Mulimu Dr. Kizza Besigye, mulimu ne His Excellency Bobi Wine. Awo wokka w'oliraanye waliwo balooya bameka? Yes, abaka wangula lwa agenda okubuuza ate ye Ssemwogere mu 1996 Museveni yawangula akalulu mulo kubanga teweerabira. Yasooka n'abakalakata emyaka 10 egy'ekinnamagye ng'ali ku lanka y'obwa Major General, era bwe yagawummula nazza ebibiina by'ebyobufuzi oba azimini n'akomyawo obululu oba okulonda okwawamu, Yoweri Kaguta yennyini Museveni yabagamba bannayuganda nange munsiimeko njagala eki nkubuulya tewali munnayuganda batono kale abataba Museveni kalulu kuba nzijukira Ssemwogere baamukubira ne ku bizinga eyo saidi z'enkokonjeru simanyange si tuviire yeee musajja yaleeta emirembe tuviire Museveni baamulonda. Kakati abasajja abaakawangula Museveni mu Uganda ebyafaayo byayo bali aba Kyagulanyi ne Dr. Kizza Besigye, naye ekibuuzo kiri kimu, eyo gy'owangaalira oba gy'obeera bo balooya baliyo bameka? Then omusajja yalinnya ku ballot paper nga n'abandi bali mu ntaana ye lwakulinnya ku ballot paper, nga n'abandi bali mu kkomera ye lwakulinnya ku ballot paper, nga n'abawemuzi bafuuka ba president advisor ye lwakulinnya ku ballot paper, n'akwata omusokoto gw'enjaga n'agunywesa Museveni lwakulinnya ku ballot paper. Museveni yasalawanga ghetto nga leero agamba nti ffe tuli baana ba ghetto lwa Bobi Wine kulinnya ku ballot paper. Bobi Wine ne bw'akugamba nga nti ngenze kuvuganya pulezidenti wa Amerika wakanamu ekyomu talina ky'atasobola kukola. Kakati buno obudiguli agoma kulooni kubanga alidde zibalugu ezitaliiko yadde ekikopo ky'amazzi, talina ky'atasobola kukola naye gwe mukozese ng'ekyokulabirako. Ate n'ekirala, bino bye mumuzala wazalawa temunnamuzalawa kunsinga, gwe wazala e Bobi Wine okunsinga nga bwe namuzala wanga nga ndi muggagamero, naye owala nakyo owala naki? Era natuuka ne ndaba nga buli we mmuwalana mba neewalana kubanga nina ebyokumusomako, nina ebyokumulabirako ne ngaaka mmusemberere kubanga amanyi bingi n'okukira mukama wange gye nnali. Nze mu nsi sinoonya ssente, noonya nnyo okumanya kubanga tewali kumanya kusinga ssente. Bebekulu yanjokyangayo sijja bbalimba nga bw'ova kumpewo okumuvumira omusajja bannaye yeeko yeekolera ekisajjo kyenvumidde bulungi ekale yeeko kakati kaŋŋambe kireba akutereka emitwalo 5 ogenda ogulira obwana bwaffe ekyokulya. Yanjokyangayo Bobi Wine tanjo kyayo, naye we namusemberera ate nakuno okumanya okw'enjawulo kubanga kwe nnali nnoonya. Olwaleero bw'onteeka ku minzaani ng'oyitidde mu linnya ng'olowooza eryange lizitowa ssente mmeka? Ne bwe nnali mu ggaggamero nga bampaayo ekyataano nvuma omusajja, olowooza erinnya eryange eryo lyavumanga Bobi Wine lyali lizitowa ssente mmeka? Kakati nsekerera nnyo omuntu alowooza nti owala na Bobi Wine, omuntu alowooza nti omuyinako obusungu, omuntu alowooza nti omusa owala naki? Owala naki? Empewo bagiwalana, empewo bagiggalira. Ekisinga okunneewunyisa
Bobby Wine ne bwoba tomwagala ataso okufuukira ekyokulya. Buli ludda gy'omwagalya ne gy'otamwagalira asobola okufuukira ekyokulya. Naye lwakuba ekyo ky'ofunye mu kumuwalana nkisobola okkutuga kubanga yatondebwa mu bire ensi eno. Teri kintu kizibu nga kulwanyisa muntu mu biroobye. Nze yeekolera itongwa mpoza abantu b'engulu. Nalabyeko ku babaka b'engulu mu paalamenti gy'erina okugenda ng'etambula nga baagira ssennyonyi. Era ssennyonyi etoyagaliza abantu b'ewaffe babadde beesunze okulaba ababaka bizinensi zitambule kubanga ababaka bali embuulira. Mubaka alya mutonninnyira first. Mbuulira omubaka ebyokulya abigula mu buno obutale obw'olukale babigula mu supermarket. Buli we bagenda okuseegera bagenda kukozesa mu biliyoni zitaano. Naye nga biliyoni zitaano zisobola okuzimba health center 3 nga buli emu efunye ebikozesebwa ng'efuniddemu n'eddagala. Era nawulidde n'abatuuze abamu ababaka baabwe abasirusiru babataddemu ebirowoozo. Temutulemesa paalamenti kujjako waffe ejje naffe tukulaakulane. Okimanyi nti paalamenti eyo buli lunaku lwegenda okumala ewammwe bagenda gisasanyizaako biliyoni 5. Biliyoni 5 ezo senga zisalawo kukola mu kitundu eira ku ssomero oba ku ddwaliro lwe mukifunamu oba bano bajje mutunde bivakedo byammwe mbwe ababaka bajja tukole ssente. Mutemukimanyi nti bajja bakolerako mbalirira. Nti paalamenti ennaku zino obubbi tubwefunzizza tubakoze tubazingiridde. Buli lutambula lwa paalamenti essaawa eno luba lunoonya mbalirira. Baagala kubba mmwe. Mwe ababi b'omusolo olina jja asaasaanyiza obuwumbi 5 ewammwe mbw'olw'okuba zze mu kitundu kyammwe weeyagale naye mubuuze nzo nziriza mmeka buli mwezi ku zonsoloozaako omwezi tukitwale nti tulina federo. Nti bwe nsoloza obuwumbi 10 ng'omusolo omwezi nze ekitundu kyange okiddizaako bumeka obw'enkulaakulana. Mw'oba enkulaakulana yammwe egenda kubanga kulaba bamasuuti, egenda kubanga kulaba bamataayi, egenda kubeera kukoma kulaba ababaka. Mumugenda kukola bizinensi mutunde entalogwa, mutunde emizabibu, mutunde ovakedo, mutunde bikitawa banzivuunulire abantu abo in case abamu tebategeera Luganda. Banzivuunulireko. Mwiche mugambo gwe mugabo gwa mwe kugwanga. Bantu kujja mu kitundu kya mwembo mugenda kukola sente nyingi nyo. Njagala tubeere ba economist. Babaita economist. Abakugu. Abantu abasoma ebyenfuna abakugu. Oli buli lunaku lwagenda okumala mu kitundu kyo agenda kusaasaanyizaawo biliyoni 5. Naye ng'ate akulimba nti ekindeeta ewuwo naawe ekitundu ky'okufuna ku mukisa oguyingiza ku ssente nnyingi kubanga bannannyini ssente bazze. Naye ggwe weebuuze bwe tunaabagattagatta mwenna abalina bye batunze munaaweza obuwumbi obutaano thini eba bizinensi ki? Lunaku lumu mbu bagenda kusaasaanyizaawo obuwumbi 5 baakaseeke bagye mmalawo bagenda kusaasaanyizaawo obuwumbi 5 naye ggwe weebuuze munaaba mu bukoze mu kitundu kyammwe. Kubanga kyali badde okkesinga baba bagenda busaasaanyizaawo ga kasita zigasigala wano mu phase gye mu saturation ne tebagenda kuzikozesa kubanga banoonya mbalirira. Amonge atwaleko, Mpuuga atwaleko, Kamishona atwaleko, Kamanka wati atwaleko, buli omu atwaleko. Mwe babagambe kasita mutulabyeko. Naye nga baakasimbula oba ne konvoyi yaabwe ekyayinza ottomera omwanawo. Konvoyi yaabwe ng'etomedde omwanawo gy'ogenda okumuddusa mu ddwaliro lyo ennyini litonnya. Tewali ddagala yadde n'akatono wadde empeke esookerwako. Ebitanda biri mu malwaliro mabi mu mbeera mbi ebitanda biri mu malwaliro. Enkuubo z'eddwaliro zitonnya. Naawe wansi we weebase enkuba weneetonnya egenda kukutonnyera mbuulira omugaso gwa paalamenti okujja mu kitundu ky'ekitunula bwe kityo gubeera ki? Bazibaweemu bbasale kale. Kale bazibaweemu bbasale olwoba babaagaliza
Tugamenti abana abavudde mulango sub-regioni bagenda kuvayo 50 tubawadde basale parliament ya Uganda genda bawerera. Hale masomera amalungi. Sizi UPE. Oba USA. Tugenda bawerera. Baba parliament singeta andika okumbera eyo kuchalira ebitundu n'obuweereza. Timumanyi babaka bannange nti tuwulira naffe tuli kitundu ku government. Tuli siga eryokubiri erikola government. Kitegeeza naffe ensobi za government zituvunaanyizibwako because tuli government ensobi za executive zituvunaanyizibwako kyenkanyi. Lwaki buli mwezi tetubaako n'ekitundu kye tukyalira mu ngeri ki? Lwaki buli mwezi temubaako region gye muzimbira eddwaliro? Bwe libaayo nenga liri ng'omuzikiti omutali mikeeka ne muliteekamu ebikozesebwa buli mwezi. Noga January tutandikidde wano Febu tugenda Mbarara naye mu Uganda gy'osanga deputy speaker azimbye kanisa ya buwumbi bubiri mu kitundu omutali ddwaliro ne bwe liba mweriri nga temuli ddagala abafirika muli bagwi baddalu. Abafirika muli bagwi baddalu. Nze bwe nali sinnatambulako nze nga ndowooza ne bali kiri bwe kityo abaatusomesa kino kye tukola naye mwana tosanga bo tebazimbye makanisa matiri bonna nga ntunutuno kuba Katonda waali. Wali ate era talina kyayagala gikozesa kubaako byayisaawo. Naye sipiika atali musumba mbu Mukama ampadde nzimbye ekkanisa ya buwumbi bubiri mu kitundu omutalina ddwaliro. Tosobola kubanga otwalira kitaawo kitambiro kya mmisa. Omanyi abakulisitu abakatuliki tutera okutwalira bazadde baffe. Tatange yali mukatuliki ekyo temukyerabira. Tutera okutwalira bazadde baffe ebitambiro bya mmisa mu bbaasa. Naye watya ntadde omutwalo mu bbaasa ngenda ku yeekaalo ya Mukama kuteekerayo kitango omugenzi ekitambiro kya mmisa n'ensango omuyala. Omwana ali ku street ng'enjala emuluma. Kino ekitambiro kya mmisa bwe nnakitwala n'ennyima omwana ono tekigenda tuukirira ate kigenda mmwongera musango oli nti wakuza omwana atalumirirwa. Naye singa nsooka n'ennyamba ono omuyala oba omulwadde teri kitambiro kya mmisa ky'oba owadde kitaawo kisinga ekyo. Kati osimba otya eddwaliro? Imagine. I mean ozimba otya ekkanisa mu bantu abatalina na ddwaliro nga n'amazzi baganywa nante nga tewalina ambulance ya kitundu nga ate omusumba bw'avaayo n'agamba nti mponya siriimu mumukwatirawo kubanga aba agenda kutta abalwadde Katonda ayamba yeekola ki yejjanjaba. Kakati gwe bw'oba osobola okukwata omusumba agamba nti mponya siriimu ate gwe n'ojja n'osooka kuzimba kanisa ya buwumbi bubiri mu kifo ky'eddwaliro obeerako ekikyamu ku mutwe. Kitegeeza weekweka mu Katonda okwefuula omutukuvu kyokka nga nekyo kikolwa ky'okoze ekyokwekweka mu Katonda okwefuula omutukuvu kyekikolwa ekisinza okukakkanya ekitiibwa kya Katonda. Sibagaana kuzimba kanisa bw'oba ng'osobola n'emizikiti zimba bw'oba ng'osobola naye buli wamu Katonda abaawo ne mu nnyumba embi kyokka ate si buli wamu nti eddwaliro libeerawo. Era y'ensonga lwaki mu bajeti ya gavumenti basookamu malwaliro wadde nga tebagagira tebagazimba ekkanisa basuubiza nsuubize. It is not a must to build a kanisa when you are a lead of the government. Wewao tebagazimba. Na ye, deputy speaker, mchitundu omutali na ambulance, zirina kudusa balwadde mu ddwaliro. Atadde mu kanisa ya buwumbi obwo. Wakite wazimbye ye bitano, na ye ba nyumba ya Mukama.
Ndale zo nozi tugulira mubu ambiule nsi. Ngakale nebo obole mele duwe yo mubiaro. Waliwe motoka. Egendo kudu semulago. Atenga tofude kubanga vyo nebi jifule dwalilo. Mobile hospital. Mwebidi. Nebe tulonda atena abo position ina mwenaba gandhi. Mchikomi ilamba gira wo. Bantu bakulonze mugulagula bispa customu musimanya za ambulance. Mugula mbo bimoto kebidu saba wadde marwaliro. Ambulance means a mobile hospital. E dwaliro eritambula. Naye mami dwaliro eritambula omutali yadde omukebe gwa panado. Omutali yadde barafu akakanya ku bulumi wadde kafiriji kaye. Chiba inzo kutera mwecho muwendo katanda. Mufunze. Ba MPs abasinga mwine moto kezi tambu zaabafu. Mweze mwita ambulance. Ataba mbaziko zisa kugenda kwe ya pote nyonye baleka. Mwagende la. Wuuu. Nekatambula. Kabe jindi mnabagulira ambulance. Mugula kule mimoto kebidu saba antu maruwa lilo. In the name of mbagulira ambulance. Ate chali badena masti. Ababaka ne mwe challenginga. Ngabuli mubaka ina ambulance entufu yokuba ambulance. Ngabuli mubaka ina ambulance entufu yokuba ambulance. Na mulyambo muzimba makanisa, muzimba mizikiti, muzimba bichi. Ate mwabagala okuwanibwa. Kati ngojote mchitundu okusaba akalulu omutali dwaliro. Ne nga choyimija kwa okusaba akalulu. Mula baliwe musabira. Nze nazimbao. Bejinja kumutwe. Baka tofali kumutwe. Wama abantu benguru. Temuina chemuitaza parliament. Nemuhuli na mutia. Nga mufunye parliament. Yorubeli rangi yetu deyo wamu. Nego chitaba chizimbe nti yetu deyo wamu. Nenga services ziba tuka kono kuchulila. Nti mulina parliament. Sente zino zebagalo kusasa njiza munta mbulezo. Kuba pikicha. Nga zizimbe dwalilo. Obanga zitereze zeri liwo. No kuliteka mwe bieta agiso kufukira dali dwali yeri tufu. Temugenda chiga nyuruamu. Oh, magala kulisa maso. Magala kulaba kubabaka. Mbulise. Na ye agamaso ge magala kulisa abaka. Abo chichizibu cha matebe magala kutunula. Kati imbatidenyu. Mwabe gombe nyo kutunula kusitani abajonyesa. Bye.